kati wayita kameka nga Bata takomawo tabasinga nange ekkalaamu eri mu kitabo omusajja akoloboza ku buliri bonna bali bute ngamba maama Rock FM. This is the evening buzz. Evening buzz at Rock FM. And guess what? This is the number one online radio. Rock FM. All right, ku Rock FM agamba tyagwa atuliriza ala tulaba wano ku Rock FM. Ngena ku www.rockfm.ug oba tufuna bulungi nnyo omuganda wange mwana wa mama mwana wa tata bitambula bitya gyokoledde olunaku olwaleero kansubeti bitambudde bulungi mu mbeera efaananidde awo. Okay, akawungeezi kano we bituukidde olunaku olwaleero amawulire agaliwo wano ku Rock FM ne Celebrity Track Extra UG wali ku YouTube channel ogenda okufuna bulungi nnyo ku Celebrity Track Extra UG Mary Bata enfunda zizze ziwera ng'alabikako ne mwana muwala Kemi Sera nga baafuuka bamukwano era baafuuka nga baluganda gwatuwuliriza n'akutugoberera ku Rock FM ne ku Celebrity Track Extra UG wali ku mukuti ogwa YouTube. Olunaku olwaleero we buzibidde amawulire gabadde gawungeesebwa nti Mary Bata baafuna obutakkaanya ne baawukana ne Kemi Sera. Kemi Sera onojjukira yali mu kibiina kya Haruna Mubiru n'avaayo n'atandika okuyimba yekka n'ebingi byazayitamu okutuukawo nga Mary Bata n'amusembeza n'agamba oyise mu bingi embeera ennaku ebadde nnyingi kankusembeze nga muganda wange naye ng'ekyamazima kiri nti gye bigweredde ate si birungi ku mawulire agawungeesibwa essaawa zino si malungi. Mary Bata ne Kemi Sera bagamba bayawukanya ki ate mu bubi nnyo. Situmanyi embeera ku bino ebyogerwa nga bwegenda okuzanyira katambi maaso awo waliwo kifeesi wange yabadde ayita n'atuwaayo ebimu ku bikwata ebimu ku ebyo biyinza okuba nga byavuddeko Mary Bata ne Kemi Sera kubanga baawukana. Bano ababiri badde balabikanga ku mikolo nga batambula babiri nga Mary Bata yasalawo asitule Kemi Sera mu mbeera gy'alimu amulage eri ensi amuzzeemu amaanyi aleme kuggwamu maanyi kulowooza nti embeera ekomye. Naye gye bigweredde ate bigweredde si birungi ate si birungi n'akamu. Bagamba gw'owunyegere yali kusambya amawulire agali mu nkuubo kansoke kuwa omudigido. Rock FM. Amawulire agali mu nkuubo galaga mbu Mary Bata ne Kemi Sera abadde abooluganda ab'omukwano abaawamu bayawukanye bubi nnyo ng'obuzibu buva ku ki? Buva ku animal oba emmese yevuddeko obuzibu. Nkuweereza bino mbu Mary Bata bino byagenda ku mukolo ng'agenze kuyimba ng'aleka Kemi Sera ewaka. Kemi Sera bw'asigala ewaka ng'omwami wa Mary Bata akomawo mbu nkutegeeza nti essaawa yaffe eno kutuusibwako banafe abadiketayers bakuweereza empiira okuva UK gy'emmotoka oyagala gya loole oyagala gya pickup oyagala gya Toyota kawundo emmotoka eya buli kika yonna empiira gyonna bagituusa wano mu ggwanga banafe abadiketayers kawukabona okwesiga bakuweereza empiira. Naye banafe aba Streams of Wisdom High School and Boarding basangibwa wali mu Lunya Ndejje Kanaaba bakutegeeza nti twala omwana yenna gwe omuzadde admission ez'omwaka ogujja zatandise dda kubanga otwala omwana abenga asoma bulungi nnyo muganda wange bagatteko banaffe ba Streams of Wisdom High School and Boarding School wali Endejje Lunya Kanaaba mbu Mary Bata ng'akomawo
okusinziira ku biri mu katambi k'omuwala ono kabyabadde atunyonyola, Mary Bata munaye ng'akomawo agenda okudda nga Kemi Sera bali mu kwesa mpiki n'omwami wa Mary Bata. Mary Bata bata music. Okitegeera? Era ensonga eyo teyabalese waggulu kye kimu. Abadde beebuuza mbu lwaki bayawukanye, obuzibu bwavudde ku nsonga yaka animal. Animal has become a problem in this. Rock FM. Animal efuuse akazibu mu nsonga za Mary Bata ne Kemi Sera ye baawudde. Aka animal oli agenda okudda nga bali mu mpiki beesa. Otegedde nga bali mu mpiki beesa oligamba ndi lwaki wati amanyi kana akayimba ka Dax Katera kenswa akanantale wagaba enswa zange omukulu yazika. Soka tuwuliza olugambo luno omwana yatutemeddeko katono. Soka deni tukomewo. Kemi Sera emboozi banenjimanyi waliwo mikwano gyange egiri eyo. Nga Mary Bata era gye babadde. Okitegeera Mary Bata yatuuka ne mu bakansala. Omukazi oyo nga bamukakkanya banaye ng'afa. Banaye n'owobeera ggwe. Sitole yali bw'eti. Owulira ng'obudde ku bya media kuba Mary Bata muntu ndooza bw'abyama mu life ye. Okitegeera. Kwandoza abantu bayinza n'omusekerera twakugamba kubanga wali abamugamba baleetedde gundi naye munaye biki nakitwala nga onagamba omuntu oyamba. Mary Bata ng'alina omukolo gw'agendako omugamba muganda wange jja tugende nga bulijjo bwe tukola tugendeyo ngenda kuyimba ku mukolo naye ajja yimbayo oluyimba adde lumu otuule tuddeyo waka. Namugamba nze leero sirina gyenkola ki gyendaga. Sijja genda sewulira bulungi biki. Namuleka n'agenda n'ayimba. Kati bba wa Mary Bata oyo musajja we South Africa n'ajja. Olwatuuka ewaka n'asangawo Kemi Sera. Kemi Sera n'abuuza Kemi Sera gundi aliwa Mary Bata. Amugamba Mary Bata yagenda kuyimba naye agenda malayo ennaku 2 tagenda kudda kati. Naye ng'oli yagenze kuyimba luyimba lumu ku mukolo ogwo gumu. Alina bitundu bingi by'agenda okutambula nnaku 2 wangi nnyo wagenda okuyimbira ku mikolo. So nagamba okay kati waayita kameka nga Mary Bata takomawo tabasinga nange ekkalaamu eri mu kitabo. Omusajja akoloboza ku buliri bonna bali bute ngamba maama. Ngamba maama eyo sitoole y'amaanyi. Kitegeera ono olw'obusungu Kemi Sera yagenda kuggyayo kagundi kulwana ayagala mufumita Mary Bata n'adduka n'afunako gy'alaga. Kitegeera Mary Bata baakomawo okusiŋŋaana ennyumba nga temuli wadde kintu wadde n'ekimu okuleka engoye ze. Omuwala Kemi Sera yakwata ebintu byonna n'abitwala. Omusajja oyo n'amupangisiriza kuba bwe yali nga abasanze yamugamba Kemi Sera gonkoze kino. Kemi Sera tewandibadde ggwe biki ggwe musajja ggwe biki nawe nga bonna akola ki. Wanabeera nga mukazi we yakusanze ku mukwano gwe. So ebyo Mary Bata ne baawukana ne Kemi Sera. Kemi Sera n'abba ebintu bya Mary Bata n'abitwala. Kale n'amuleka ku gundi naye lwakuba Mary Bata kikazi kikozi ate kimanyi embeera yaakyo ennaku yaakyo. Kati olaba omanyi banaye kyova anakowa n'abantu so akwesembereza bantu. Nga ggwe onabeera South Africa n'enkuwa ssente n'onyongerezaako ku mmotoka nange n'enkuwa ez'omusolo n'ogamba mbateekamu ez'omusolo era n'enkuwa n'ogituusa
olw'okuba nti obusungu obufudde ki ensonyi ezifudde obusungu mu basaze muli kwekola n'okwata emmotoka n'ogiwandiika mu mannya ga Kemi Sera n'omupangisiza n'ogimuwa. How do you feel? Oba yeggwe mukazi ye tabiteeka mu mawulire ebyo tabiteeka mwana. Okay, obugalo bw'oyo atuwadde olugambo. Okay. Hey, byebyo sigenda byongerezaako bingi. Ndowooza otegedde ensonga lwaki Kemi Sera bayawukanye ne Bata ensonga yaka animal mbaoli yawandiika mu kitabo kya munne. Wulira ekigambo ng'ekyo. Rock FM. Byebyo Rock FM ko tuli www.rockfmug.com watufuna bulungi nnyo. Wali ku www.rockfmug watufuna bulungi nnyo. Ne ku app ya Afro Mobile watufuna bulungi nnyo. Watuliza bulungi nnyo. Genda ku app ya Afro Mobile abali ku Android, genda go Play Store downloading app ya Afro Mobile. Genda ku abali ku App Store abalina iPhone, genda App Store ojja kufuna bulungi app ya Afro Mobile downloading ojuliza bulungi Rock FM ne radio native zone ez'enjawulo ojja kuba ozifuna bulungi nnyo okutegeeza nti bwe tubakutadde na ku lwaleero baka nkukomyewo wano e Uganda leero tukomye wano lwaleero olokoso wolwaleero wano mu Celebrity Track. Mere bulungi mweraba. Rock FM.